Eryange. Amannya. Amannya gaba ga kabaka. Eriryo. Kabaka yalina amaki. Era nze ngenda mpulira n'abantu abo ku mukolo. Olinga kati amannya gange. Tolina mannya. Ntako naawe musajja tetusiriwaza leero. Kabaka yalina amaki. Ku ssomero batutendeka ebyo. Nti erinnya amannya. Amannya go gwandise. N'ababagamba ebyo bali mu butamanya. Kabaka yalina amaki. Amannya. Gw'oba na linnya. Owulidde bulungi. Olaba nange mulangira. Sisobola ga nti amannya gange. Erinnya lyo tiyenze omulangira basamula. Ejja kuba topiki ya lulala obayigiriza ekintu ekyo. Mbayigirize. Nanti olwaleero leka nkutereeze mbatereezeemu. Bamu bagenda ne ku mikolo. Olwaleero olunagenda ne yeeyanjula mu bantu. Naye ng'oli ku mukolo oli ku mbaga nti amannya go oli ku buko. Liba linnya. Akati baganda bange olwaleero omanyi bagiyita mannya amazima. Nazzi kuno nga bw'olabye nti kati mukozesa mannya nga teriba linnya, amannya gaba ga kabaka. Olwaleero amaka gadobonkanye. Olwaleero amaka gafudde. Olw'ensonga ebintu bimeka. Olwaleero omwami osuula obuvunaanyizibwa ng'omuki? Ng'omwami. Olwaleero omukyala asuula obuki? Obuvunaanyizibwa. Omwami bw'agenda okukola, omukyala nga ye ky'alina okukola okimanyi? Wataddewo ez'akameeza, bateekawo ez'akameeza, agula mu wooteeri. Talina budde bukola ki? Bufumba. Bufumba. N'otamanya nti engalo zino nga bw'onyiga emmere eri, n'omwami bw'omukwatako engalo zino zimunyiga agonda. Etegedde. Ate naawe omwana ow'obulenzi ng'omwami ow'owaka, bw'okomawo ovudde okukola, bw'okomawo mu kifo ky'okutubuuza mukyala wo embeera bw'ebadde, otandika mu kuyomba, tomala na kwebuuzaamu naye omukyala gwendese wano olunaku olulamba, kiki mbeera ki gy'asiibyemu. Bw'otandikirawo okuyomba, abamu n'abasajja emiggo bagikola ki? Bagijjayo. Olwaleero abasajja tulina obusungu bungi. N'obuvunaanyizibwa tubusuula olw'okuba obeerako n'akakuwaanye mu kkubo. Tigundi oli w'amaanyi, akati gwe n'oddayo kakuwaanye owawaka bw'omutuukako nga tannaba yadde emmere aluddewo ojjikuwa otandikira mu kuwemba buki? Mukuyombe. Tuli ku ki wano? Tuli ku busungu ddusi. Obusungu? Ati bwe busungu obwo? Twatandise dda obwedda. Kwe tuli olwedde tugende mu maaso. Bwe buki? Bwe busungu. Bwe busungu olw'okudda ku mukyala omukubye. From nowhere n'omukuba bukubi. N'omukuba tomanyi kyomukoze ki? Kyantuuseeko. Gw'olowooza nti n'omukazi agenda n'akola ekintu mu busungu n'akuba oba tugeze omwana. Naye ng'obusungu lwaki abuleese? Yawulidde oyo naye kajja ku mukyala omulala gwe tomulaze wano awulidde eŋŋambo z'abaki? Z'abantu. Akati tasoose kunoonyereza wabula obusungu obwo ate bwabufunye buzze ku mutima. Ogenda okulaba ne bwakwata mwana amugunda buki? Bugunzi. Bugunzi. From nowhere amukuba bukubi. Amukuba bukubi. Etegeera. Kati ffe abasajja oli ayinza okujja ozeeyo awaka mukyala wo tomanyi kyamunyiizizza kumbe bamugambye ebigambo ebiki? Ebingi. Mutandikirawo oyo otandikirawo n'omuvuma n'ebigambo ebitali ki? Ebitajja. Gw'okutte omusanze awo omusanze omuggyawo gw'omanyi wamujja. Atandika kukaawo nakujja na mu bwenzi. Wamujja mu bwenzi wali ogenze kolayo ki? Amaka ge gakola ki? Amaka goonoonese olw'ensonga nti n'abasajja nga ffe tujoganya abakyala. Tujoganya abaki? Abakyala. N'obeera n'abakyala nga basatu. Olina nnamba emu, n'olina nnamba bbiri. Namba bbiri ono omubuzaabuza toyagala mulaga bantu. Ate nga ku namba gw'omanyi olina namba bbiri, naye ng'ate ye namba bbiri waliyo na namba ssatu. Kati abakyala abo bakoonagana. Jjukira gwe ng'omusajja tojja kubuulira namba emu. Because wewaka omwagala nnyo. Wawaka. Akati ono namba bbiri ate ye agenda kujja ayagala nnyo okwemulisa n'owawaka amukole ki? Amumanye. Amumanye. Awo embiranye weekola ki? Wetandikira. Wetandikira. Namba emu ayinza okulekera emirembe, namba bbiri n'atijja nnyo. N'agikumalako n'emirembe. Ogenda okukola ki? Ekiviiriddeko n'amaka okukola ki? Okukyankalana. Kuba kaakati gwe omwami okomawo okwoyo, ate omukyala n'ayomba buki? N'ayomba buyombi. Okitegedde? Tumalize, tujja tandikirawo. Bakadde bange, yenze omulangira Basammula.